okola kyeki wenenye muganda wange enjiri kyegamba nga nuwa bwe yagamba abantu b'omulembo ogwo bali ababi n'abagamba benenye baagaana tebaafaayo ku bubi bwabwe ne bavuma nuwa ne bakamala nuwa ng'agenda mu maaso n'okola eryato naye bw'ati akola ebyo naye tamanyi kinaddirira nuwa yali tamanyi akola eryato kubanga ekigambo kya kiragiro kya Mukama bamuwadde n'omuti gwaferi omukambwe omuzito ogutasayika gutatemeka owulira akola eryato baagamba nti ate kino ekisajja kikola kii kimanyi kikola munange ekisajja ekyo kyategerekeka ng'ettondo limu litonye ku nsi ligudde ku nsi omuntu eyasooka okukuba yafuyirawo owulira ensonga eyo amagezi g'abantu bonna ne geesiba beekwa nebajjukira nuwa byabadde ayogera myaka egyenkanidaawo n'omusota guyingidde muli ekibi kiyingidde embuzi eyingidde enkoko na buli kantu akala mukoolaba ku nsi kayingira mu lyato ndowooza ogenda nange kayingira mu lyato owulira bano bagenda mu maaso n'okuvuma kyesajja kino kyekadiye n'omutwe gwonoonese tebaamanya nti Katonda ali mu Nuwa olw'ekigambo kye ekiri mu ye bambi bagenda okwejjuukiriza nga bali mu mataba owuli ekigambo ekyo omusajja Mukama agambye ati akagambo kano kaddemu kannoge kabadde mu ssuula ey'ekkumi awo Isaya ssuula emulunyi olw'ekkumi muwulire ekigambo kya Mukama mwe abafuga Sodomu awo mutege okutwa eri amateeka ga Katonda waffe mwe abantu ab'e Ggomola zigasa ki saddaaka zammwe enkumu ze munsalira ayogera Mukama zigasa ki ani akugambye osalire Mukama Katonda esaddaaka ng'ate oli mwonoonyi odda ku sente z'olidde ebisiyaga ezo z'otwala mu kibbo olwo kyekibbo kitukuvu ngambe kyekibbo kitukuvu kati bwe batwalira sente ezo bwe bumu ddala bafaanana n'esente ezibatwaliddwa n'abaabazitutte bona kyekimu olwotuuka sente nga bagabana ona sente zaka nomuleeta ebitundu by'ekkumi ennaku z'amazaalibwa ennaku ez'amazuukira nannange abampulira leero abaana bakino mwenna nabbi omu avuma olunaku lyazaalibwa avuma olunaku taata yamuteeka mu lubuto lwa nnyina olunaku lyajja ku nsi lukolimirwe olwo kakati ng'ali mu nnaku ezitayogerekeka abaleese emitawaana ku nsi nabbi oyo okukaaba bebaani bantu nga ye owulira ensonga ye baganda bange abampuliriza era abandaba tegeera nti Mukama Katonda tuli kubuulira njiri ya nkomero komawo eri Mukama ng'oyita mu kigambo kye si kuyita mu bugagga bwansi tewali ekiri mu nsi ekiyinza okukuyunga ne Katonda tekiriwo tekigenda kubeerawo emirembe gyonna tewali ekikuyunga ne Katonda kitya olaba kitya olw'ensonga eyo baganda bange nammwe banyinaze nammwe abawulira yangwako mangu okwenenya olyoka osanyuse Katonda yangwako okwenenya okudda eri Katonda tulina kintu ky'owaayo nti kubanga owaddeyo sente gundi bakubatize owaddeyo sente gundi kwegamba bakuseeka emikono era bakole owaddeyo sente gundi bakusibe empeta ne bakusibe empeta nina emotoka zange wano ziweranga nnyo naye buli motoka erina esanduuku ebeeramu supaana siyinza kuwulira supaana ey'emotoka bemba nsabira abaana bange okufumbirwa ngambe nti aya amaneeta emikono nsibe okusiba kyeki asibye empeta kusiba kyeki baganda bange ensi egenda nyagali kikitegeera akama ka Mukama ke kali kukyogera kali n'omwana kagende mu fululizo wuliriza bulungi nnyo ebigambo bino kutuukira ddala ku lunyiriri lwa 17 sesembula sigasa ki saddaaka zammwe enkumu ze munsalira
ayogera Mukama. Nzikusendiga ennume enjoke eziweebwayo n'amasavu g'ensolo ensibe. So sisanyukira musaayi gwa nte, newankubadde ogw'abaana b'endiga, newankubadde ogw'embuzi emmandwa. Bwe mujja okulabika mu maaso gange, ani yabasalira kino okulinnyirira empya zange? Temuleetanga nate bitone ebitaliimu. Emiriwa. Obubaane bwa mugiso gye ndi. Obubaaki? Obuki? Obubaane bwa mugiso gye ndi. Bw'omanyi bantu bameka abadde obubaane ne balowooza nti buyinza okuba obutuukirivu. Omuka ne gubanyookera olinawulira nti yes, ndikuli obutuukirivu bunyingidde bulungi. Okiwulira. Abagamba okukola ebintu ebyo yaani. Y'oli eyagamba nti mulye okufa temulifa. Mulye okufa temulifa. Y'oli agamba nti omuti omuwafu guno gwe guvaako obubaane. Mugende mumuba bangi mulete simanyi bakiyita kiki bateeka ku kijo. Ekyoterezo muteekeko. Omuka ogwo gwokagwoka kasogunyiza. Olwo olikuwunyiza bwakatonda butuukirivu buyinge mu mutima gwo. Soma. Obubaane bwa mizizo gye ndi. Wulira. Emyezi egibonese. Terekeraawo. Ediniyo n'omwezi ekyasooka ku nsi kiki? Kanuna yange amaze okutonda eggulu n'ensi. Ebyo byonna byaliwo, emiti gyaliwo. Muganda wange mpuliriza ensi. Iyabula, oli wala nnyo ne Katonda, oli wala nnyo n'eri muntu munno. Muntu munno. Njagala kyo kitegeere. Mukama kyava mpa obubaka. Omuntu adde eri Katonda, omuntu adde eri muntu munne. Kubanga bino ebintu ebitya ebitaano, Setaani byakozesa okukyamyakyamya abantu. Abantu ne babulira omwo. Ne balowooza nti obwo obutuukirivu ne bambala ebyambalo ne byambala enkofiira zino sapuni mu bulango biki biki engoye banange akugamba nti ebintu ebyo birimu obutuukirivu yaani mugamba nti Kaswabuli afuma amadiini g'abantu ate eky'omuntu nze nkireke Mukama yampadde obubaka ono Isaaya tuwulire ng'akyogera ng'ogamba Isaaya nti avuma amadiini g'abantu nze nkireke akimpadde si muntu saasoma mu koleji. Nedda. Namunyi yoyo tumale oli mu maaso. Emyezi gyammwe gibonesimu. Temuleetanga nete bitone ebitaliimu. Obubaane bwa muzizo gye ndi. Emyezi egibonese ne sabbiiti. Emyezi egibonese ne sabbiiti. Wali luti enkya. Kandi kati ku ssaawa eno nga baakamala okuziika Mukama waffe mu ttaka. Owulira? Kubanga enkya bangwako mangu bakolekole mangu kubanga enkya lwakutukuza enkya lunaku lwa ssabbiiti. Terubasanga mu bitundu birala n'akatona tumugyewo mangu tumuteeke mu ntaana oyo naye tumuwone. Abaagalwa abandaba. Ebintu bino tebiri wala nammwe. Musoma amabayibuli mugalina. Owulira, mu Bayibuli yo tusangayo nti omwezi kya kusinza era Mukama ekiteekawo ng'okisinze. Omuntu asinzanga kintu kyonna kyonna. Tewali kya kusinza okujjako Mukama Katonda. Ku nkomerero bw'aba asonyibwa omuntu adde gy'ali n'omuntu adde eri muntu munne yaleeta mwana we ye mwennyini ng'ayita mu mukazi atamanyi musajja. Owulira? Namuwa erinnya Isa. Amakulu ki? Mulokozi. Buli amwokiriza oyo ekisonyiwo kiri kye nagamba nti ensi ekolimiddwa tekijja kubeerawo nate. Naye omuntu agamba nti nedda nze omwezi. N'atunula kugulu wano waliwo omwami omu nga mulinaana wange musiraamu. Kisaawe bwe kyatuuka nga basiiba. Nina ekiswa kiwanvu bwe kiti. Munnange nagenda okulaba. Simanyi nali nkola ki? Ngenda okulaba akasajja nga kavuye waggulu ku kisobwa. Ningamba enizuuka ningamba ni. Obadde ki omwagalo? Ati bano batugamba tunoonye omwezi. Ndikunoonya mwezi. Ndikunoonya mwezi. Nzize
Nisi na wakugula ba. Kali nechile kunsula muganda wangi. Tima, uli yesongei. Obanga yafune ebwa. Nechi nchile kyo nechi hako sobra mugwe. Dala dala nine mpera. Alino mkisa. Uli yesongei. Yengweye. Emyeze jibonese ne bilala. Soma damu. Emyeze jibonese ne sabiti. Okuyita amakunganiro. Sisobola butali butuukirivu na kukungana kwa dini. Uli yesonge. Ona vango gama te Kaswabuli avuma madini gabantu. Gabantu. Omuntu taina kirungi kyakola eri Katonda. Omuntu yaliwa. Yo ye yazali wabuzali wanabera ku nsi kuno. Na ingira mu bintu by'ensi mwe muli amadini na chii. Gasiwa webi bibi onakulia bisi ya gabichivu amalaya butemo kunywa. Nevi ntuwe fana. Oyo muntu. Omuntu yo taina kirungi kyakola maso ga Katonda. Ni wawayo sadaka. Ni wawayo ndiga. Hapana. Katonda ti siki ayagala. Ayagala moyo go. Gude jari. Omoyo go gude li muntu muno. Muka makinuwa chia ayagala. Yagali chuchitegeri. Mwurila. Omuntu adeje eri Katonda awo okude eri Katonda kitegeeza nti oba wenenyeza kwenenya kwe kuteta eri Katonda stone kyowayo nti mpeye ekintu gundi kimpa obutuukirivu nedda mbatizibwa mazzi ge bakuli nyambala ebyambalo gundi manteke enkofu ya ku mutwe nze myaka gye nasookeremu nga nkyali mwana mutu myaka gya 40 abawuli tebayambala nga bwe batyo. Tebandi na nkofu ila kumutuwe ne Bible gama nti omuntu musajja sicha magezo kuteke chindu okubika kumutuwe okuja kwa mukazi. Na ila baba onabona balina monora ba omuntu balina nkofu ila zina matungo ngobu myu. Gama nti banange kino chi manapa bagenda kumulembe. Nati bantu nesi ya wabwe chobigenda. Tebili yomaso ga Katonda umana wakino ya mara kumusiku ni miaka. Asatu mwe satu nechitundu. Tiyachusa kwa kwamba la kwenti kubanga chino. Yachimu wesobu tuki vuneda. Sichi chamu leta. Omobili buya zari wana go. Nengo zebamu wa. Ziyaina zomu. Paka kuna kuruwa mkomeza kumusaraba. Nibasi mwambula. Ohulila. Nibamutika masuka vya matukufu. Taka taka. Ohulila. Nibamutika muntano mwili. Na kugambi. Nti muntano natuka mu. Webamu teka. Nga nkaba maziga. Nibe natuka musamu laba muna Katonda. Nintunu ninu wagulu wako muntana. Nino mwana wange mayanja. Mwisira hili. Uhulida. Ebi ntu ebi kwa wabiyo na madini vyo na bili wenu wabutukirivu. Tulo zanti onobi kona nobi fana mwa kantu kona kona. Tata wange. Ebi ambalu vyo mkakabana na vyo. Enako ze mkwa samu ya Bible ye gamba. Atina mwepangambo mkute Bible. Okute Bible, eni kukusa ya msango, bojikwase bukwase. Botu keli, oinaka papra kwa wandika kwa bubaka. Eba nange, njagana nyoko kwa kwa saja ni banange, obufumbo. Mutelezo obufumbo kwa mwe banange. Mutelezo obufumbo mwe nyama ya mwe bulichi, banange mwulia. Na mwe watanisi kugamba, aleluya, aleluya. Ohulia, aleluya. Ohulia, kapapula kasa. Tasoma mu Bible. Neda. Wete geze unakula sabiti. Bona tibali, tibatunua mu Bible munu. Alina kapapula kasoma. Kayo gira kebe gamba yekale ka. Kunuwe songe yoba nange. Wakono mutubu kati ye mu nange. Bible. Ta gamba konti Bible ye gamba. Neda. Olagi. Ekigambo kya Katonda simu ajja obubaka. Wabula ye mwenyini mwafumitiriza mwenyini ku lulwe. Omuvu ebyambalo ebyo, omuvu ennaku, omuvu buli kimu kyonna kyonna. Okuteeka ku bantu emikono. Okusiba abantu empeta. Katonda wange. Oyo ni kye bagamba mu ndagaano enkadde eno. Nkyaliyo mu ndagaano enkadde eri. Mukama bye yayigaana edda. Nje mutambulira mu leero. Wadomwana yaji kutuja mu misango mu ndagaano empya ya kutununula nzenzire yeri muntu munange
nemu nfuene today yeri katonda igwe kyo tochimanyi na katonda kati nabagamba nti awecheja chali we bufumbo ne boga ko bufumbo choka choke echo bufumba kamile nonge ona ana wafu ula ona idukira muna ona idukira ko na ko nti ona idukira ebyo mufumbo akamile oyanga naka vwira nga kani mu ko chimvi nabami muna idukira Ini ni nambi wuri ya, no gama tuli kute abantu wate o bagasi ne katonda. Biya muzanyo kuzanyi ya kubantu ngamu mwagala. Muzanyi ya kubantu, baba nukama ufali kubagama. Munda gana nkate jendi, semba kufuayu. Omwana sisimula. Mwere wa kumi na nya, miezi jamu ikibonese, nembaga za mwezi la gidua. Ulamu wange bubichawa. Kutega na jendi. Mkoyo kubigu mikirizanga. Nekeda. Mwulida. Habantu batu. Noka nulida. Nonyo mwezi. Mwezi okunonyo yako butu kilifugutia. Wewali wonga mkama agutonda. Lachi tiba nonyo abwe. Bagana mwezi. Ogwe chilo. Uli yeso ngezo. Imezi njia mwe. Sibu wakatuna wakati natukwe panki la kukuni munguru wali. Jase kukuru zitu use. Ama zaaliwa. Ama zukira. Na chine bila webitu. Unakuluwa Petero. Unakuluwa Antonio bali kudembe. Unakuluwa Gundi. Na yari noru naku. Haba antubaya gara nyo. E kanisa na ya gara unakuru no. Bankone nange mbaga unakuni azali. Wanagama neda. Nima bega wa nabi ya gama ntu unakule mama ni yafuna mwena ingi ya mulubuto wa mama yukuli miruwe ila unakule nazari wa uli antuja kuliso mako ulala otege tijiga mbejo kukuli ya mbaga yachi nisienu jini mo kubunda wana mbe mbaga ngoro wa nino kati singuwa mtu waliwa ntua gambi kako uluwa unga bada yeka nganange mbe ya siga mfunye chimu. Kama wafu ba mkoli ya diyo unaku ya zaliwa. Nyakana mtegeze unaku chiri ya zaliwa. Mwezi guo mkaka. Nyena kusoka. Kumina nyaka de mose nengete. Miezi jamu ekibo nese. Nembaga za mwezi la gidua. Zamwe. Uramu wange ubichawa. Nembaga za mwe. Zamwe. Ate mwe mkoli le bibi. Mwuri yenso ngeyo. Mwemukoli lebi bie biyaburi ingiri. Sitani nasa nyuka. Ezo zamu ni sitani wamu. Seziba angakoza katona kuru wamu. Temanyi makuru wazo. Wachi za atone wamu. Kwe kutega na jendi. Bambi. Koyo kubigu miikiriza anga. Elami muna ya njalanga ingalo zamu. Naba kwe kanga mwesoga. Mwemu tobe mkona na mwanjali ingalo. Namisi aga katonda. Mwemutu alawoza anti menage nukula wangandaba zabu igude moneda. Ebi ya bwerere era bato ebi byakoyigiriza soma Bible yebiganye ata abantu babikola kati kiki amakuru gacho boli deri mukama oliswala ebintu binonga obivumbude nga bwendi kubyogera we wao muna asabanga ebigambo ebingi siwulirenga emikono jamwe kijudo musayi amajambia ngamani nago nebira bichi buyundo Nebila nabichi butayimbwa. Obutwana buli ngeri. Munota muna ne piso ni mawanga gali gata muna piso ni kutinga na kukola buli kimicho na chona. Baganda bange nsiteri mu kalunji. Na katono. Choni no kukola kuderi katona nga tanaba kujijawo. Nge mulembe gwa nuwa. Nuwa yabagamba banange mwenenye. Mukama agenda kujawo ensi yenu na mataba. Tebala banga ku mataba neno yaisa gala banga ko nange sira banga ko ku nkomerero. Ni yuko kukiza kwangi, kuna gechitofu. Kupanga mkama chayogira, ge mazima. Mkama chayogira, ge gachi, ge mazima. Sisimbula. Na abe mwenongose, ujeo ubi, bwebi kolu wabi ya mwe, bife mumaso gange. Mulekengo kukolo ubi, mwege ukukola angoburu unji. Mkubelelenge bie nsonga, mudukirenga ajoge bwa, Musalirengo musango gwatalina kitawe. Gwolerezenga na mwandu. Owulira.
ebyo tebyaliwo songa ebyo babisoma nga bwe batyo naye wali amuganda wange ampuliriza na kakati naffe ebyo byali byandagano nkadde banabbi bwe bayogeranga ebifo eri Katonda abantu babifangako kubanga bava ku Katonda bavaawo ne bagenda mu mizimu ne balagula ne bagira kini besiba amayirizi n'ebintu ebifaana bitya buli kintu kya muntu kyakola nga kifo kimulaga nga mufu taata wange maama wange onookola otya mukama waffe yajja ng'ekimuleeta ku nsi kunoonya na kulokola kiri yegwa omuntu komawo jangu eri mukama ng'oyita mu kwenenya tokwatagana na kintu kya nsi ng'olowooza oti mukyo bwe nkwatagana nakyo aha kinampolereza nedda nedda muntu nawuuza nti ekintu guli kyanakola kinabeera ekiwolereza omuntu omuntu naddira endiga nazisala muno ati basala saddaaka bawayo saddaaka saddaaka zaakolebwanga mu maaso ga Katonda ng'omuli ogujja ne gugwa ku saddaaka ne gwokya oguvudde eri Katonda akasigalawo banabbi abaweereza ba Mukama ne bakalya naye tewalina nyanja tewalina mugo ogwinza muli ogwinza okugwa ku saddaaka ezo eza saddaaka ezo ennene wezito ennyama bantu ebikumi bisatu kazi batugamba bikumi bitaano ente ze batta wuli ensonga eyo ente nga nazo ziri kumpi okufa ne zikaabawo Katonda waffe tugenda kufa enkoko nekaaba kakati biri kukaaba kubanga Krisimaasi ejja Krisimaasi amazaalibwa agaani nga sinaba kumaliriza kambabuuza ekibuuzo kino singanga omuntu omukazi wo gwe gw'olina mufuna naye olubuto omwezi gwa mukaaga azaalibwa December 25 njagala gwegwe omugezi gwe mwe mulabe mwe muteeka obulimba mu bantu so si mwe sitaani byateeka mu bantu andioke mu nnaku ezo okuva kwa 24 okumalako December naayiwa omusaayi ogutagambika mu batamiivu mu ki obutwa ne buba butwa abantu ne bakunama n'ebintu ebifaana bwe bityo ddala mukama waffe yazaalibwa December 25 okikakasa okindaga mu Bayibuli oli waakugamba n'agamba tikindaga onookola otya nga tukirina owulira nze nja kutwala iri eri mu mwezi gwa kusatu naawe okimanyi njagala obale okuva mu mwezi gw'omukaaga mazima omukazi anaazaala ddi ku lw'ensonga eyo abaagalwa ebyo byayogerwa mu ndagaano enkadde bwe ndikomawo ngenda kuyingira mu ndagaano mpya mwendi ate nga nnangirira enkomerero erikujja nga Nuuwa bwe yalangirira Nuuwa baamuvuma baamugamba nti kisajja kikaddiye ate kyonoonese n'omutwe owulira ensonga eyo ne batamanya nti Nuuwa mukama muwadde ekyama eky'ensi nga bwegenda okuvaawo naffe bwe tutyo bwe tuweebwa ekyama tuyina kufaayo n'akatono kumala biseera n'abalokole bwe batyo bonna bali kulindirira kati bateesa okufuna sente bakoze agabba agalene ag'essente bannange Isaya yayogera ebigambo ebyo mu mirembe gye naffe twogera ebigambo mu mirembe gyaffe nkwegayira omwagalwa oyanga ebigambo biri bibi kiri kimu mu bibiri owulira deeri Katondawo deeri muntu munno njagala kyo kitegeere deeri Katondawo deeri muntu munno nga tokikoze tolina gy'ogenda n'akatoni abantu balyogera ebigambo bingi twabuuliranga twakolanga bwe tuti twakolanga ebyamagero ebingi ne tuwonya abalema na baki bwemwe bawonyanga kyalinga kya butuukirivu nga mwe muwonya oba kanonanye maanyi genge gawonya zitabiddeko abantu bangi nnyo balokoleddwa bawonyezeddwa bakasiru ne bwogera n'abalalu ne bawona siyinza kwenyumiza ne ngamba nti olaba ensonga eyo bwe ndi omutukuvu nedda ndi mwana ntumibwa butumibwa
Omulimu gya Mukama Katonda, njagala kyo kitegeere. Ne mu maka gange mulimu abaali abalalu. Kakati bonna balamu, n'abafunye abakazi balina baana, bali kusoma. Ku lw'ekyo bannange nga ngenda okukomekkereza, kye njogeddeko ntandise enjiri mu ndagaano enkadde. Olunaakomawo nja kwogera ekigambo ekirungi mu ndagaano empya. Nsaba Mukama abampeera omukisa mwena ababadde batuwuliriza ekisa kya Katonda omuyinza w'ebintu byonna n'okwagala kw'okwalabika eri ensi eno n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu Mukama ky'ayagala tubeere bibeere na buli muntu yenna yenna abadde awuliriza enjiri naye okuwuliriza tekimala ajikiriza n'akomawo eri Katonda n'akomawo eri muntu munne mu linnya lya Mukama waffe Yesu Masiya omulokozi waffe. Mukama Katonda kuva ku lubereberye, tazikiriza mulembe nga tasoose kulabula. Mukama Katonda kuva ku lubereberye, tazikiriza mulembe nga tasoose kulabula. Enjiri eno erabula eriyenda awulira. Mukama Katonda kuva ku lubereberye, tazikiriza mulembe nga tasoose kulabula. Mukama Katonda kuva ku lubereberye, tazikiriza mulembe nga tasoose kulabula. Abe alabula bambi bajema. Mukama Katonda kuva ku lubereberye,